Nkwa gadenyo, munywanyi wange gw'omulungi atambula n'olutimbe olwa KSO. Webale nnyo kutukiririza obudde n'okkiriza n'obutuwa tusobole okubanga ensonga ennene atuzikwasaganyiza wamu. Kale ntukiriziganye obudde buno mmale okubanga nkutwalako mu matwale agasemazinga wa Bulaaya okutunuuliranga bwe gubadde olunaku lwaleero. Kaseera kabadde kakusoomoozebwa nnyo mu bannaffe ab'eggwanga erya Russia oluvannyuma lw'obulumbaganyi Ukraine bwe bakozeeko. Era njagala nkubuulire nti bino byonna nga bimaze okubanga lwakiri bikoleddwa abasajja ab'eggwanga erya Russia bawulira bino nga bamaze okubanga kati basazeewo okudiployinga ebyomubiri byennyini mukwano gwange ebyalagirwa kati ebigenda okubanga bifaafaagana n'enteekateeka z'abasajja ab'eggwanga erya Ukraine. We tugenda okulaba byombo nnabakibino omusajja wa Russia byasazeewo n'agamba nti ekimala kimala abaana bano batuyiikiriza nnyo, abaana bano batujoze nnyo, naffe ke kaseera kati okutandika okuggyayo ebyo oboolyawo ebyalagirwa ebiyinza okubanga bituyambako. Naye ng'ogamba otya omulungi wenna mukwano gwange akyatambudde n'olutimbi lwa waka ye KSO gy'ogoberera mukwano gwange mu kiseera kino. Njatukkiriziganye atutandikira awo. Naye ng'ogamba otya musajja wa Kabaka Gideon Mugira yaddombulabulako nnyo mukyala Babula ndabira nnyo bamuyita Nakyejo Flavia oyo nno muzzukulu wa Lwomwa gyali nnyo kitaffe katusabe Mukama Katonda ayongere okubanga amutereezatereezaamuko ku bulamu. Bali mu mawanga g'ebunaayira eyo bande mu America, Bulaaya, South Africa, Misiri, Buturuki, bali mu nsi z'Ebuwarabu mwenna olutulumbye tugenze mu ddwaniro okutunuulira embeera bwetyo nga bwefaanana. Getufuna galaga abasajja ab'eggwanga lya Russia bamaze okudiployinga patrol vessels endala era ng'akati ekiriwo olunaku olwaleero Emmeeri ezimu bazikendezezza wamu n'amaato naye ne bajjayo aga Ennawunyi agatandise kati okutunuulira ebitundu eby'enjawulo mukwano gwange ku mazzi naddala aga Black Sea. Lwaki abasajja ab'eggwanga erya Russia basazeewo okubanga bakola kino? Anti akati goberera abasajja bakulu batugamba nti bamaze okwawutunambalinga Black Sea Fleet Naval Vessels eziri ku Black Sea ne basalawo okulaba nga lwakiri mukwano gwange kati baleeta zino Emmeeri Ennawunyi zitunuulira mukwano gwange amazzi aga Black Sea n'ebitundu ebyetoloddewo n'ekiruubirirwa ekyokwongera okubanga bakakasa tewali yenna ayina kubanga bwatyo mukwano gwange aluleeta. Okusinziira ku Dmitro Pretenchuk onoomwogezi w'amagye ag'oku mazzi ag'eggwanga lya Ukraine agamba nti kye balabako obulabika ku mazzi aga Black Sea n'ebitundu ebirinaanyeewo balaba amagye g'omusajja omurasha agateevuunya. Amagye gano ag'oku mazzi nga bagawadde kati ebikola kwegamba n'emmizawu ziri kuli ng'abasajja bakulu balawuna mu ngeri ekangaza, balawuna mu ngeri egezaako okuba nti obaoliawo banoonya oyo gwe balowooza nti nno ye mulabi waabwe ennamba emu. We see that for kugamba tulaba embeera eyo mu kaseera kano ng'etandise okufuuka baana baliwo era nga kitulabikira nti abasajja ab'eggwanga lya Russia balinganga abagezaako kati okwewogoma ennumba ze tubakolako. Ennumba ezoogerwako mukwano gwange zeeze tulabyeko n'omusana ogw'olunaku olw'okutaano nga Ukraine erumbagana emyalo egiriko ebitereetembo by'abasajja aba Russia wali ku kitundu ekimanyiddwa nga eky'e Crimea. Kati nno batugamba nti kino kabonero akwoleka nti abasajja aba Russia bakkiriza nti Ukraine ebakyalenginze nnyo kati nga kye balina okubanga bakola kwe kuleeta agameeri gano ge balowooza ag'omutawaana nago kwegamba gajjuliriza omulimu ogw'okulawuna n'okulemesa ennumba z'amagye ga Zelensky agakyagezaako okubanga gazoganya. Kati balengeddeko emmeeri zibadde nga 10 ezimu nga zaabulidde kitundu ekimanyiddwa nga Kalule Strait. Kalule ekyo nno kifo ekiri ku bridge eno nga bw'ogiraba eya Crimea oba Crimean Bridge connectinga ku ggwanga erya Russian Federation. Kati ewali oluwannanda lwetuyita olw'e Kalule oba ne Kalule Bridge kati okuviira ddala awo abasajja agameeri bagatambuza era obudde buno batugamba nti we have seen more ships, twongedde okulaba emmeeri endala kati mu bungi abasajja bakulu bano nga bongera
okuba abwe batyo nno nga bazitambuza kakati nno abasajja bakulu era bongedde okubanga batukakasizza tulaba 15 combat units nga zino abasajja bakulu bagezaako nazo okubanga bazitayalisa bazolekeza ebitundu bino munnango omusajja omurussia mwayagala okunyigiririza aba Ukraine amajago okumaza aga Ukraine omwogezi bw'ati ayongedde okunnyonnyola nti border patrol vessels abasajja kati mu kuzideploying kiraga nti balinganga abagadde okulaba nti ennumba Ukraine zekola batuuka okubanga lwakiri baziremesezeeyo wala zireme kuddamu kubanga zituukira ddala mu matwali gali age Crimea abasajja batugamba ateera mu ngeri y'emu tulaba n'emmeeri endala ez'eggwanga erya Russia that are trying to stay in the eastern and northeastern parts of the Black Sea kwegamba nti kati abasajja bazikuumira mu kitundu ekyobuvanjuba wamu n'amambuka g'obuvanjuba obwa Black Sea eryanja eryo nga sobalowooza nti banabanga bazikuumidde eyo zijja kusobola okubanga zeebalama zireme kubeera mu range mukwano gwange amajage eggwanga lya Russia mwe gasobola okubanga bwe gatyo nno gazitimpulira kali nno batugamba nti kino babadde baludde okubanga mukwano gwange bakiraba babadde baludde okukiraba bonga ab'eggwanga erya Ukraine okutunuulira enteekateeka eno omusajja w'eggwanga erya Russia agikoze mu ngeri efaanana okubanga bwatu kwegamba alinyanga eyeteekerateekera ekinene ekinza okubanga kigoberera kakati nno bakugamba waliwo emmeeri endala ssatu zino ezirabikako mu kitundu kwegamba ekidri ekireegedde ddala mu ggwanga lya Ukraine nga bw'oyinza okugoberera obuufu nti bw'ogoberera obuufu buno ye direction ekutuusa ku ggwanga lya Ukraine kati awo batugamba nga emmeeri zino ez'omusajja ow'eggwanga erya Russian Federation azigezaako okubanga kwegamba nazo nga zibatunuulidde mu bwenyi bino byonna byonna aba Ukraine balowooza nti ekimu ku bibiri okubanga abarasha bano bagezaako okwagala kutayiza na kulemesa nnumba za Ukraine oba sina chindi okubanga beteekateeka okubaako obulumbaganyi sinzigo abo bayinza okubanga baddamu okukola ku ggwanga lya Ukraine kakati okusira ku Natalia Humeniweke ononno nga yakulemberamu ekitongole kya mawulire for operational command south agambye nti Russia tulaba kituufu ezimu ku mmeeri zaayo ezibadde mu matwale gano waluuzi yasenguddewo naye ate neereeta ndala zino ziyaleese kuliko ennawunyi ne kubaako n'ennumbaganye ate ne bongera ne landing ships okuva ku Crimean bases era nga n'ezimba zirengeddeko waliri mu Black Sea onono agambye Natalia Humeniweke era mu ngeri y'emu nti Russia ni naval group the Black Sea is continuing to maneuver in the same area that it considers relatively safe now. Bagezaako kubanga tibaziremeza mu bifo ebirasha byerowooza ebiyinza okubanga mu kaseera kano biri safe. Moving towards the eastern coast of Crimea mu kitundu kye bayita Novorossiyski awo kati batugamba obongedde okubanga mukwano gwange bagundiira. Bino byonna bye tulaba mu kadde kano njagala nkujjukize bigira mu kaseera ng'abasajja ab'eggwanga mukwano gwange erya Ukraine babadde bongedde okubanga lwakiri babaako ennumba ze bakola ennumba zino ze bakola mukwano gwange zeze zirubiriddwamu okulaba engeri gye bayinza okubanga bakuba ne banoza amajja g'eggwanga lya Russia n'okugasoomooza ago agali ku Black Sea oba agali ku kitundu ekimanyiddwa nga eky'e Crimea ono Zelensky kyagamba nakyayina okubanga kigobaganyako abasajja abo nzikiriza nnyongera okusiima ennyo olw'okukkiriza okutambulanga n'olutimbe olwa KSO amaze okusubscribe ng'oli wa bodeya tanaba kikole oluvannyuma sharinge nakugamba wumba si kyakubanja.